Yo, Gundam, yo, get it! Now then, the surprise, you know, Kumunte Yampere Zakana Katambi. Yan. What? Njamuli, njamogira. Njogira, njijasi njana kumanyi. Nawe wabadoli, yaka kuweleza ate weli. Yampadeche njia ulucha manye, ya sose. Ya sose kumpeleza kana katambi. Wow. Njaka, njaka soka kala gajon blaka, burunji, nga tutude burunji. Mwina yaka nene? Mwana toka metinga meru ndevili, newa vera on noise. Nani? Noli? Njun blaka. Changa makatadeo. Mwina yaka njia ulu. Asake nja ulo. Ya soke na dalo kakuweleza. Omunte ya kampeleza. Echilo. Ngane kumidi ya tekana agenda ko. Yeye manikati. Nenja, ndoza, nja soka vila gamu kama wange. Then, ndoza nkalo gena abalala. Checho. Anti, ugena tula mula gamu kama wesi gani. Na yeko kanja ulo, kawamvu kwa kusinga kukano. Kawangu kwa kama mulibu nebi gambe bimvuma. Hei. Mulibu nebi gambe bimvuma. Bigambe bimbisemu. Hindako. Matako kwenye. Matako aga bridge ingi. Matako aga tukazi ya kamatako kapilaka nyo. Nengo mulibu msaji ume. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yenajyo sinzira kuba tengo tulaba, webali nyebali lidala, kubidizo subscribinga, okusharinga, okomentinga, sakono kubonyiso mkutu kwa Uganda Byogere, tugamba ntuli na ye mubuli mbeira. Iyo kugatira kokola analysis, tubera fena. Atulaba sakona atugoberera, onako uruwai tuina interview, tugeno kwa tenga tuwe yunga kumuganda wangu. Bamita Kim, promoter Yugi, Kim ya promoter wa Johnny Black, iranga gola bawano, msajja wange nyo. Atenga ne John Black msajja wange kusinzira ko ebigeza ko kubatenga bitambula nagezeza ko kubatenga abanonya nayo lwembera nange je mpita mu nganzo omuntu siri bulungi mu mbera eyo byobulamu mu kaseera kano taganya kusemberera abantu eramba dendu dokola ku interview ezenja ulo naye olwokuba nti msajja wange atengeza ko kubatenga ni kavalinga mpola mpola de ronja gadde mpitire side zeno kimu nkwaniriza ko je wale ko sewa ogena kuongeza ku dobozi. Yo mkulu kakalamu chiri chitia. Chiri kiria. Mburu nji sibu vi. Chia chiri mungambi yeyo. Mwinawe mtu wa ilizade tunabi manyana fe. Tuvila wavulabi. Okay. Itambula. Ndangala otuweyo chintuwe chenja ula. Katambi kanukadja katia. Katuka katia jemuri. Era mukafuna mutia. Akatambi kano. Nga omanya abantu bo sharing ile bintu. Abakutugoberera abamfollowing. Abafollowing kasada. Tegeza John Black. Aka nage bwe tu e babi nsindikira ngabulo jo emba sindikira ebintu ukafuna nkafuna nange ranga nkaza nyo solo kutakazanya one nkazanya ne nkalaba nga ya mwene si ye ye kim omusajja ye ye omusajja si ye ye ze ndi kugamba mazima just nti mkama wango oyo kasada lwa kubanga nti aina evidiza abantu abavuli Joseph bakula. Kajoga nange ndi kasada wanu wendi. Nanti kati nange nze kasada. Oba nkoleyo. Oba nkoleyo mugambe yeye. Okay, tisa kwa tuvulile moko katono ye wakulaba. Jadi bila kwa musango otia, ero tandiko otio kwa tagana ira mutandika, jiro yise mubichi. John Black, ya ina tukua tagane dhunga, tanso kuba by the way. Just yanonya kuba promoter abali abamanyi mwe bisera brand promoter omweru uyu yo yali wafiki kati na mugamba mulaga basajja in fact yababu zaagala basajja nga basatu era yali nze ne Isaac Essen yakola mix ne extended kwe kumuleta jendi atutula naye nali ndiye omufisi yange mchiuga netweraba naye netogera nambuza kulimba lulikola lutya lunondo era likide bichibichi lunakola ne mugambo lulimbo lulirayika naye lulikola naye tagisa amanyi gange na nebuzako natuina gongera mne bayizaka
mpaka tsano watu use tuifina. So okwatagana ye for the first year nga chaine management inkade. Eh, management inkade rai yali enkolangako before ye. Nera ye yali era in fact gudalimbalango munte yande itayantu seri management yeyo. Era ne mukugenda yagenda nange. Yewe bali bauka. Yagenda nange. Abantu ba Luganda. Management inkade. Chichitupe chanyo cho wasa. Abasajja abo chema sina chemanyi. Abasajja abo olulimi lwabwe lubagatta. Nga ola afa banubi. Abuli kutsanga ayogera olulimi lwafa ba Muganda afa. John Black si Muganda wa ba Ken. Ngo byali. Yeah, just lulimi lwe lubagatta. Yes. Lulimi lwe lubagatta. Wakino onyereza. Eche kitiba kire ne mbasoga na isi mine na kisanga ajwa ba John Black. Banga mbalaba olusoga lwe luli bagatta era na form no bin ne bera ku kakalamu. Ne nkusaga ngo yogera lulu. Witira o Muganda wange. So gwa wagendo kino onyereza ako nga kitufu checho. Yes sir. No utakana. Ndo za sound teja tusumbu wanyi. Now, wambayi nada web banga. Tebalu wanako, tebayo mbako. Tebalu wananga. Mpozi ko, kwa nga noru soga na lindu ulida. Ndulida lulingo Luganda. Ne tebayo mbanga ko. Just bintu wae vya jira wa mu lockdown nga tetufinate tuwe sanga. Kwa vya atandikile vyo kwa. Kwa chimbi ogera vino vyo nina. Edi akatambika na akatambu deba tugamba. Nti management enkadde betubadde tuyita baganda ba John Black bebali emabega okubatenga bazza muganda wa wate wansi n'okusaasaanya akatambi ako era batugamba nti mwina otawo lwa amaanyi igwe Kim saako ne bakeni abe management enkadde nga bagamba nti waliwo blackmail yali egenda mu maaso obe badde egenda mu maaso nga balina akatambi kano nga baagala okukata nga baagala mukwate ssente mubawe deni bo balyoke balemi bifuluma akatambi kano. Hawajo, echesende jo madesi na chuli la. Ntiba blackmail. Sichimanyiko. Echa katambi. Aleka kala mkanjaya kugambi. Kuhikuwa tagana na kakano, tetubili na kunyo. Chile kwa nabiyo, ababi koze bebe manyo. Ati batu gamba management ye nkadi. Yebade ne blackmail, nga bagamba, wavu wabalumi ye, muloko downi, wagala sent. Mkwate sent, mwawe akatambi, mbale mekata. Wabaluma nafe butuluma. Hey. Hey, bapu bapu waluma nafe, tebachakola nafe, tebachakola. Hanti katibo tebajia kufanga wa ina katambi kwa mkulu. Haa, makatambu sefile tu kamanyu. Tidina chetumanyi katambu. Pakala mkugambe, nange kicho gamba mkulaka ange. Mkulaka tambi kange, vana mwita John Blacka. Mashitege ya. Mkakole. Hanti katichetu gamba chiriwe chiti. Hmm. Chemba ne gamba chichecha. Ekigezaako kwate yakitambula ekya blackmail. Blackmail ye muntu otandika okupinga ekintu. Nti otankolera kino, sigenda kukolera kino. Oba ngenda kukola kino. Ngenda kukola kino. Era nekimaliriza nekituukira. Ekyo nkitegedde. Kati batugamba nti bakeni muwansiganya n'ebigambo nga muyomba nga gwasinga okubeera nga gugo bayombesa. Nga bakugamba muveeko muviireko ddala. Bawe sente baleme kutya katambi ako era mubadde bagamba tibalina n'ebintu ebimbe bagamba nti John yeye munyinyini aliko munerye ne gundi eyo yeye nga iyo omuntu kakalamu kyenjagala nkugamba ba mutegeezo omuntu analaba bino ebintu ebyo ebintu tebiriyo omuntu yabikoze amanyinyo John hati kyetubadde tukugamba okitegedde amumanyinyo wabula ya mulwanisa kugwa. Oshitegede? Amulwanisa yenga yo agwe. Oshitegede? Kubanga ebintu naye mubiraba kati kyo mugambo lina eda yalidana na batansi. Bino ne bijja bikolebwa kyo gamba abera yoyo. Ebe bintu bako omuntu abikola kibanga promoting ageza ko promoting a John Black okugwa. Oshitegede? Kubanga fine okola ne ku radio simbo nanse nyo kuisa oka na kalango bine bitu tukungeze umanze nkola ya ma radio ne tv go na ya John Black bine nanse nyo bi kwa saganya balaga playing interview chi na ye mu ma radio go na na intambulanga ko we baya ukana na funa nyo defeat ya manyi nga basinga balwa nyo no kube ulimba na finga tu akaruta mm. Mistegedi
iye yembera yaliwo kati sawa zino bali connection ye bali ba connecting zanyo ne management yenkadde no ngero labira waluwe kyali wawo ngolaba balinga che ba stopinga mwawo tomumuzanya okitegeere nechu naitwa gena tuchukwasaganya nembera nga nchimaliriza gakala mchenya wangu gambe kasa dobo John Black obo mmanyi bulunji taina nyo bigambo yo msajja kitofu taina nyo bigambo chola maule tomulaba laba nyo bichi bichi okitegeere ne tubati wali music wali watali mu studio abera wakanga tudde tiamanyi na kutambula olaba mukaka ne mugamba jantu gendu tambule mna gamba nedda ejo milimu jo karoba katame baka mukolanga bachali nga yakajjawo excitement ngabo jimanyi yechivubuka kubanga ne roji ndabange ezali ezala isimuko aha ushitegera katanda ako jona soke bakako era ndabye ku kipapule kibade kiwandikibwa mna mateka wa John Black Music Limited nga mugamba anti tasobola kubera mu loji omukwano guyine watu olaba kubagenda mu nsiko kitufu gwe kimo obumanyi omukwano kalamu kakugambe gwoba olaba kasada mu mutufu awe alisani dogenda kalina bawagizi balungi omukwano tiye ye taina bawagizi balungi omulaye ko ku face taina bawagizi balungi basola basola kubira ne bajane na balaba ndira ko kim omulaye ko mu face omukazi omukazi nzerera biri mu kiripu byenalabyeko omukazi gomulabyeko nga we nabirabye wano we babizanye ebintu we bazanya date zaabwe era bwentu we nasembye nga mbiraba sina kira kino muri mu musajja ayogera aliye mabega we bigana ati ha musajja aliko bayinaze chenalabye ko yo kamera nalabye kamera eyo ngebiri tambulira abantu abalabe yo clip by the way baberenga balaba gundi omuntu yali akute gundi nti yali anyenya na mu video zali zenyenya oba yali mbali nga mukalina nga wali we kituli oli wa isizisi nyumba ya mukalina room eyo naka katando labu ya mukalina yoni akubye kyalo ku kyalo muganda ngo mukono teguliko teguliko wa ogenda kubera nafa basajja tukuta de tuli bensi tukuta nenga chenya just chenya ngugeze ko kugamba e video eragira dalambu no nkwate ositegede ara twende twagana kugera ku bino ebintu kitufu yesa ka mukakala mukola nawe ze andi ze kibade chindese exactly kumanya musajja wanga ali atya mukasera kano muwando linze mutya okwe kuma era mwagala chiita mu mutya musajja wa fe twakute video ya fe ya mbimala empya yawedde era tusubira saazo na nga weeks bills zote zinaita kwa kubanga tujita nanti kati sawa zino mombera ali mombera achi mumwandu kubanga yomu kubavubuka oba ku bantu abasajja yaddo obutayi badde bubadde butambulanga nebo abakazi badde businga okutambula ono yomu ku victim abamu kwa babasose sina chindi asose omusajja okwiranga katamike katambula mombera kwetyo mumwandu linze mutya kuba chipya ku mwate muli bato msajja ave just ye yafunye nga chikango kubanga bamukozeme ebintu ngeyo atali used the navy event panga tomanyi bantu ba make up ayimbanga kasada banji tomanyi namba yawe in fact banji nyo chemanyi nayo ku YouTube ogenda yole roba tanso kuta abana nga bayimbanga kasada usitegede so kati gwe chobo manya kucha kasada ali bulungi ali waka wavayo na atambula mnageda mu studio na ayimba we have deal na kola ne video we, in fact video yali ajimala video yali ajimala okukatamina gunaku yali ajimala nakatamino mukata ani yakata batugamba keni gotayagala semade manyi mwe amwe mwabagizi bafe ne management enkadoba tonozo kwa tugamba management enkadi kulina kembiranye ya amanyi era bagala okumanya tebakwagalira ko dala kim bagamba yegwe yasigula muganda wabwe nedda ate si bwentu baabogera nzola kakala mna istambula lockdown eno wade vlade wuli kutanya abantu mwendo ne eri twaite tutambulira ko dala okitegede na yeche njagala nkugambe ko kiri kimu mu lockdown eri bagena nokutani koyumba bintu byabo kwaukana na isimanyi era management nkade yantegeza mtu kitadde okitegede na nina bega tako oira kwegata ku John no na yini nokwegata kubo okitegede nini ndabanga omuntu akulese ku mulima tomuleka okitegede
kwa nali nsubira kasente akalunje wakasada nensalao nange tola kati sawa zino ndozo mufunyemu mufunyemu akamoto kake kanonka nkavuga kamalo balaga ko kumotoka stegede sajja wange ya ba miwa joni ya miwa mwenzi rusi yaji kuiwa mvuga moroka mpya sebo na jikolo cha bh za kafuruma ya jingulira joni moroka moroka mvuga aye ndo zakakala mnange sira bikabubi nali msajja munaku Mwema likuwa atakari msajja wange. Hei, kari. Na waliwa msajja omulenzi omulala yafumye ya ze. Nga ba mga manti ye ye. Omulenzi ba sinabu ya kumusoga. Damage control. Kumusoga. Na hati njokera na ye. Nga maziga gamu ita mmanji. Nyonga ya ngamba. Njaka loje keno kakala mwenye no kanyanya. Nje tuwa gire. Alia yo kanyanya ni mga haka suki malo kulaba kimo vano. Mamburi de chiyo. Msajja na mulabi yoyo. Nenze Jessica li. Che na mulabi yoko. Mani tayat mani gago jali gago mwana mwambaza gago ya feri fe gago e gago ya kasada ina reason bacha jambala eru wasipo yeti ongee jolina nzina rafu sizi zimne zile za mkama wangu gago ya mkama wangu wale jukuteko aha ezito wa ati watu kaya msanja akonela mugalubini ngate ya susi zino gago ziraba zino gago tezili mchintu kakalamu zino nafe nafe guno wewa Gago ya kasada ulijikuwa atako. Oba uliwelako morokayo, ujikuwa atangamu no juulira. In fact, ne mukiripu, eh? Mukiripu ujete gireze gage ya liku. Kasada tajinamu. Tainamu gago ya laisi wa deneji. Mwe ya laisi? Elua. Omwami jiri ya kwa lera. Mwe video cha laisi. Ne kamiri ya likuwa ata ya laisi. Ere ya chukoze. Ya chukoze mbade nsaba. Ade ya kwa lenda na mukamiri ntufu. Kamera ya laisi, uliri wa laisi, mfaiso kwa laisi, nerumu ya laisi, ne yali akute kamera laika wa laisi kati. Yes, Chechituf. Okay, edia matulaba, njaga la kuwa tenga masivula, na ye edigambu ya febise mbayo kini. Edi msajia wa fe, edia hapa wagizi wa mwe. Bana wagizi wa fitumugu wa munyo manye. Mwedeba gumu. Omuntu anana baka katambi akegendereze bulunji baba manyika John Black ajaba arabo yogai nga si John Black aye nyinyi amulinde ngabuli wageza ko tuna oli ainane chintu wan aluwa oyo abadde mukatambi aina waneno oguntu waneno negago je yambadde by the way ya raisi je bamukozeseza singali sibafunye yonga kana akanga ka mtwalo kati ziliza meka za John za John Hali gago ya million bili. Haa, alikanai kiyo. Zee kubuli, kakara mtu nafuna vude bugenda kuata kukageyo. Sagalo wakane, kendo jikuate kubu enti just. Million bili nga mbala gauru. Mkama wange noyo. Ati. Cheja galo manye, John Black. Gago yege, kufane lwa lero. Kakara mkusiva senti. Ugena no kuata gago yebu enti. Nuja no kuata nebu no wafi. Nee, bili kati ya kakasani inti ya milioni bili. Milioni bili, nesa wazaya ambala, ze genere za milioni bili. Ati chovula vya gade nye vya ama chovula vya mtu wala ganyo. Uye vya mkwata mkata ambi kati. Neda, jasi wageza kukwe saidiye. Uchite gira? Nga unayambala necklace, unakwata kagago noka ambala. Uchite gira? Uye wageza kukula. Nenge vya sente vina kubawa uko, vya baka kasente. Mumsoke mbataka tani. Baile singabi abadeo. Wabadeo na kusoka kuoni. Singabi abadeo. Tebya alibade kasada. Yali wade kunze. Yali wade nze. Oba tudi. Gugwe wade kote. Bebali iti demu. Na kimu ne tudi. Omato mkoze chino. Nete wali chape ni nze. Na hata ndi surprised nyo. Kumunte ya mpele zaka na katambi. Yani. Wali. Njamuli, njamogera. Njogera, njia sinyara kumanyi. Nawe wabadoli, yaka kuweleza ate weli. Yampade chenja ulu cha manye, ya sose. Ya sose kumpeleza kana katambi. Wow. Haa. Njaka soka kala gajon blaka, burunji, nga tutude burunji. Mwina yaka nene. Mwaka toka mitinga minu devine, newa bela on noise. Nani? Noli? Ne John Blaka. Changa makata deo. Mwina yaka nja ulu. Asake nja ulo. Ya soke na dalo kakuweleza. Omunte ya kampeleza. Echilo. Ngane kumidi ya tekana agenda ko. Yeye manyikati. Nenja, nja soka vila gamu kama wange. Then, ndoza nkara ugena abalala. Chesho.
anti ogera tula mulaga mukama wesiganye naye ko kanja uluka wanvu ko kusinga kukano kawanvu ko kamuli bine bigambe ebimvuma eh muli bine bigambe ebimvuma bigambe bibimbi sem linda ko kati chesi mainti na waka kukulina. Akatambi kwa walabie, nga waka kuatabu kwasi, nane kamere nyenye. Abagizi wafebo nabali yeyo. Waka wasulaba kamere, yali akwata. Simu singomu kazi yali ajitega, yali bade yumirida wamu. Mishitegede, nesimu yali nyenye abwenti. Juki la fenomena abandu tusa. Kati okunyenya nyenye okukuino beidamu. Ila kwa yabada nyenya muko wenti kukamera. Kamera ade tambula. Echo ngo chivuddeko omuntu yasoko kumpeleza kana katamu. Narekana agenda na mu media wonna. Kakala mulaba nze mbera ku YouTube. Chira ikansinga nsinga kubera ku YouTube okusinga kubera ku media zonna zonna zisigadde. Zonna YouTube eno njibera ko. Wade sijina. Irago yasoko kugamba kya gaya. Ya njibera ko. Nzeranze buli aina content we mbera na mujie yudda wano era ne lockdown nyimba za bandale ndizi jayo ntia bwenti we ndizi jayo ya echito we chiri kati wakalaba nti wado changamba nti wakalaba baka kuwele mule mne bivumo byange chegeza bakumanyi abakata bamanyi era bamanyi gokolera ate kati kakala mwacha lwa tamanyi mbukolera John Black mbazunga mu buli week buli sawa masimu ngato kuba ati kitegeza ye management yenkadi nze we nakalaga mukama wange olifu na time noyogera nendo za jakugamba binasinga kawo kale mutukumire nenga video yambi mala bana yabagizi bafetwa kamaze ebintu byabo tetubira bangansonga nkuru video ya feyambi mala yawedde bane tujirinde ko tujirabe nolimba bane tuongere lu downloading ano luuliriza mugume tugume mweyongere omusajja omwagala nnyo tugume nnyo bane muchimanyi buli wakabi babera bamukola ki kyecho Nyimba za John Black zoka zezigunda. Zoka. Eh? Zoka. Ah. Eh bana eh? Eh? Aba bikoze betereze. Kale. Ah. Kirira. Bye. Kale. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.